omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Veronica Nanyondo akalaatidde bonna Bukomansimbi naddala abafumbo okukola ennyo omwaka guno omupya kibasobose okwekulaakulanya n'okwewala ebikolwa eby'obutabanguko mu maka. Ategeeza nti obutabanguko mu maka bweyongedde bangi ne batuuka n'okwettanga kivudde ku bantu obutagala kkola. Twewala okumenya etteeka eryo tulabirire bakyala baffe nammwe abakyala mulabirire abaami bammwe basobole okulabika obulungi babe nga babasikiriza okusinga okuba nga ab'ebbali be bakola ki be babasikiriza. Mukole mubeere n'emmere mu maka nsobole okulabirira abaana bammwe ate nammwe okuba nga mweyagalira mu maka gammwe. Ogala bino badde yitayi mu kitambiro kya misa ekyokumalako omwaka kyateekeddwa mu ekereziya ya Kitaasa Bukomansimbi Town Council mwe bagattira emigogo gy'abagole 7. Era ajakumererako okutuusa okutuuka linnya lya Patiri n'erya Omwana n'erya Obutuukirivu. Ngeri emu yennyamidde olw'abazadde abatulugunya abaana be basanze mu maka kyagambye nti kyamu. Mbeere ekintu ekyabeeku mujjewo okususulasusula mu baana naddala abali waka tubakuze nga bonna baana kuba katono ebijanjaba ebyekisaje byaki asabye avubuka okwongera okwekuuma beewala ebikolwa ebiyinza okubaviira kugwa mu ntata. Reverend Father Emmanuel Bakulu akulembeddemu okuyimba mmisa eno asabye abafumbo okwekwasa Katonda kibayamba okweyagalira mu bufumbo bwabwe. Baba mkuu bafumbo twogeddeko nabo basabye bannaabwe okubeera bagumiikiriza n'okwekwasa Katonda basobole nabo okufuna obufumbo obutukuvu. Bafumbo bannaffe bateekemu obugumiikiriza mu maka basobole okutuuka ku kulabika. Ate ku kanisa ya Breakthrough Faith Life Fellowship Church ekiteeza empeererwe ey'omusumba Henry Byamukama abaana abakoledde akabaga mubadde okuyimba n'okubagabira ebintu ebikozesebwa amasomero muli ebitabo n'ebirala bingi. Abaana abawala baweereddwa pads nga basiimye abazibawadde. Olw'ebintu ebirungi byatukoledde mu COVID twayiga okusiba enviiri okukola keeki, cookies n'ebyala. Tumwebaza nnyo ku lw'omulimu omulungi gwatukozeemu. Agambye nti bagenda kuddayo mu ssomero nga bafunye bye beetaaga. Abazadde b'abaana bano naye basiimye abawadde obuyambi buno. Nze ayogera nammwe ndi musajja musiraamu naye ebikwata wano asooka kuyita nze kyetumwagalako tasosola ddiini, tasosola mawanga, tasosola ki. Busumba Byamukama ategeezezza nti basazeewo okuyingira mu mwaka 2022 nga badduukirira abantu abali mu bwetaavu. Bulega Steven ne Fiona nanyuma y'okusakidde guli ino.